Abatuuze b'ekigoma mu munisipaali y'e Nansana mu Wakiso disitulikiti be basobeddwa eka ne mu kibira oluvannyuma lw'abantu abatannategeerekeka okubasaanyizaawo emmere yaabwe ekiboolekezza enjala n'amuwadde akatebe okussaako okubakoonera amayumba gaabwe. Babaddemu babalabe babapime emitwe gyabwe balabu babalamu oba si balamu. Ekyo bwe bamala kutukolera ekyo tujja kugamba niddaraddala kubanga baagala kutukyayisa Muzeyi Museveni era tulaba n'abantu abajja wano okutukola bintu bino balabe bafe balabe bafe tetulaba bannayuganda. Nabadde awo ne mpula amajambi amangi okufuluma ne nsanga supervisa n'omusirikale bayimiridde wano. When I threw Mr. Jambian and then him made it, supervisor Nangamba to Tawan, passing over a grand putemis, and men and the Vagitaman and Vagitua Arangambala. Wabulanga, Vinovio Navio Kusa Kunkaya Nazataka, Avantu Kucharo Chinovagamba, and Tiavantu Ababa Saide, and Media will Kutuka, Okubole Keza Okfenjala. Kivudde ku nkaayana z'ettaka ze balina era ne basaba President Museveni abawe ku buyambi. Badde ku musana mungi nnyo nga tewali kamera abantu ke balina. Nakasangibwako ko bakamazeewo abaana baffe banaalagawa banaalyaki tuli bannayuganda. Abakulembeze b'ekitundu kino omuli abakulu b'ebyalo ssaako ne bakkansala bagamba abatuuze bangi abamaze ku kyalo kino emyaka egisoba mu myaka 40 n'okusoba nga kati beewuunya bannakigwanyizi abagamba nti ettaka lyabwe. Sikwatagana nakyo kubanga NFA bwebanga ekitongole kya bibira tukiriziganya nabo nti ebibira birina okubeerawo. Enjala mujiraba naye bw'olaba ebintu engeri gye babyonoonyeemu twetaaga buyambi bisaanyizibwawo ate nga tiwali notice n'emu yakolebwa bano basajja babisaawa bani FA nti tiwali chairman yategezebwa LC1 LC2 LC3 twagwiriddwe bugwirizi kwegana ne tusanga ebintu nga bakoze batya nga babimazeewo. Ronald Segujja, RMRA TV.